gamba nti bogera binje biru makali bakunafuyo fuko mulabe seguya mukwano gwange emyaka isu ejuna na 20 ameka abiri seguya mu kubasajja baso kukukola ko interview na ntanzo fuko muyi seguya maze tukolagaje mu bintu binje nyo kubira danga zime nyumba yange nga naye azime nyumba ye seguya twafukana ba ruganda Joseph Atwegola so basically echa sisobola kudda wali bana bange ni musajja muzabe aba yali ayimiridde wano alfa ayimiridde wano oba mugwenyufu odda maaso g'abaana notandika okuwemula sirina kigambo kinamuwemula ne bwoba oyagala lwakwasaagala tibiyongera kubiteekamu baana bange ne bwoba oyagala osobola okubuuza aba ebintu bye nalinyamba seeguya nagamba seeguya olwatuuka seeguya nanyaniriza nagamba nsalisa okweyekaminiyoze ne muga seeguya tokyali mukwano gwange ebbanga liweza emyaka ng'ebika ng'esatu nga byonjogera ontimirako butemi nfuufu nja kuzaayo ku examples wano twafuna nafuna obuzibu ne mukyala wange samaka bwe gabeera gabeeramu obutakkaanya n'okusika omuguwa okitegedde seeguya bwe nafuna ebizibu ebyo teyankolako na interview n'ekyo walo yeyabeeranga ku tivi nagamba omukyala nobya ekikulu kabiri nalina empisa embi yamukuba obutayimbwa blabla atanganze ku mukwano gwe seeguya saamunyega nensirika mukyala wange yagenze okuzaala mu amerika yageze kuzaa mu Amerika amangu agera ali ku TV kamilioni kati olwo omukyala yali amukyaye apalapala nyambo amusanyuse oni mukyala wange ofuna mulimi nnyo kati seeguya nennuma ne mutuukirira bwe yamugamba bwe yantuukirira ne mugamba seeguya toli mukwano gwange okitegedde saakaira na seeguya nga munnamawulire nakanaga na mungaakaira ne mukwano gwange era seeguya akyali mukwano gwange kuba seeguya nayogeddeko naye n'agamba nti gwe walemera muloko y'okuba kyaliiwe ate ye mukozi wa vision yokusooka munamawulire naye kakati emirimu gyo gikyuka osobola gwange leero okola mu vision ekyala okera ng'okola ewalala naye what identifies you ye gwe personality yo seeguya samu vidiyo wagiranye ku internet vidiyo ekulaga nti kamilioni nali njogera siri musanyufu kituufu kwate ly ayogera kintu ng'ekyo oyogera osika enyiike beirina okulabika vidiyo seeguya wabaga namukubye lwaki tebali tya vidiyo era olwafuutukaawo abantu baali abantu nga lwenda nfuna bulungi era ekyanzia ku mukolo gwamangu nga ndaba bigera nyinza okupangulukira awo n'enswalya mu bantu awo nga ndaba ebigambo nga byangamba naye tebinyumira naye njagala mbagambe oba asooka tusa obubaka oli seeguya njagala seeguya ategere ekintu kimu nti fe tuli uganda tuli bantu bawamu ate nze naye tulinga baluganda nani oba seeguya amanye essimu yange amanye essimu ya mukyala wange amanye gyembeera bwoba ofunye sitoore togiwuzika sayidi emu nange mpa omukisa nange nyonyola abantu bange nekusigaza ekitiibwa kyange n'abantu benyina bali ku tivi bakulaba essaawa zino muddeeyo mwetegereze kuba balina ne archives mulabe byenjogeraku mubeera ku tivi ezo nga musajja banninyirira mu mbeera eki leero nakedde kula ku tivi era balandaze njaba buli ebyatuka ku magulu ga kamilioni nagwira tanzania okitegere lwaki mutukumi na mukulumwa nti nagwira tanzania amagulu myaka 10 egiyise naye kati musawa zirowo wefudde amayimbo ngenda babulira ebyatuka ku magulu ge ngenda babulira ebyatuka ku mbaga ye ngenda babulira ebyatuka ku kalamaji ngenda era kwama ekyo kyenyini kye nali mugamba lye mbwa seeguya tubeere bakisa so simukubangako seeguya simutumirangako bagenda mukuba okitegere kibonyonyola namunyeyobunyonyezinga kyalewe ne mbwa seeguya kankanya omutima bweba waliwo ekintu kyona ekitali right kimbulie neto tobeera te ku tivi n'okosa bwoti buli ssaawa ate nze ng'omuyimbi nina okwogerwako naye ate efamire yange lwaki mpeebulwa bwentu mu bantu kino ateekebwawo okulamula abantu abaganyo abalemeredde okwera nze seeguya pointi yange nagikola ki nagimugamba kakati ate nayinja mujjukizeemu nti ye kenyini akola programu z'olugambo babira ku tivi ne boogera olugambo ne boogerako neboogera kwoli kyekyambaza boda boda helmet nti bamanyisa oyina azoogwa kukamenyi nakola ki nagwawo omutwe kati n'omutwe nange okola puroguramu y'olugambo oyina okusuubira abantu obutabira basanyufu ku bigambo ebyo byobakoze ki byobayogedde ku bantu abo so nze kyenja okugamba sirina nnyo kuwaalira kugenda mu maaso eri seeguya nfuna bulungi pointi yange nakikola ki nakimugamba weewaawo ye tasobodde kiwulira neleero akeddera kwongera kulandaza ng'omuntu alina ebigendererwa byesinza kutegeera naye nze nja mugamba seeguya ku tivi eno kwennyininyini tizisibirako mutawaana ekyali mukwano gwange jasi yatukolere mu mbeera ennungamu embeera etalimu kukifiiriza nange bizinesi yange kuyimba bwobeera ku tivi nga bwobeera ku tivi gweoyogera kunnafuya oyogera okulaga omuntu oli nti nze sirira amagezi
business yango bojo ono abana bange banali awa kasuku nja kudepo example iyo gweke nyini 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 twali twali ko kumbiranya jukira bunyi nyo ngachali bavubukao ni kutukia na kasuku limugana business yango ngoji kuba mutaka no nyinyo nyole nsonga zo nungamba kabine nokuchusa brand yo botu nomburi ya ku brand yango iliyo tende mbi touching finene twezimba yero ko kumje tukola chi twezimbe twino kwezimba tetuba malaika kati sazo nyume nawe tusalo gabane cyo kunyariyo cyo kujya twafuka ba Rwanda bitu bikora cyo sina mutawana sebu yani wa surround tusinga re tuogere nsoga tuzi ayo ni si cyo kisinga no burundi kati ujya gena police yo gahindi nakubiye bajya kuza ubujurize bakubiye kubiwa ujya gana kutumida abatemi baba nabatumidewa umenye wano cyo kugera ibigambo no busungu ne kati anabirumiriza ati ibyo byatanze to creating umuntu mutumida abatemi iyo twava iyo muntu yo kusika skemi guye twava iyo tujumira twakuru Natina kuweza miaka na nabana bakuze tino kutekeka wembera nze ndi open to any talks ina mutawana sebuya uchali chali wange ne just gonza mu mutima guone ebigambo okay tuyanza